Mugamba mutya abali ku channel ya Faitibwa Chaiti YouTube channel ya Folwalero njagadde mbabulire ku ddagala lino naddala gwe ng'olina abantu abakutunuulira amaaso amabi beera ng'obeegoba ku mwebali ng'omuntu akutunuulira bubi neweebuuza nti oba omuntu ono namukola ki n'olwekyo osobola okubeera nga weegobako abantu abo abakutunuuliza amaaso amabi beera ng'obeegobako wamu weegobeko n'ebirooto ebibi wamu n'okwegobako ebyo byonna ebitali birungi naye ng'okusinga abo abalabe bo naddala abo abakutunuulira obubi beera ng'obeegobako. Nkusaba ofuna amata g'olina okufuna kyandibadde kirungi n'ofuna amata ago agava mu nte direct. Bw'oba ogafunye kiba kirungi osobola okufunako ekikopo nga kimu oba ekitundu ky'ekikopo. Bw'oba tosobodde kufuna amata ago agavudde mu nte direct wali nga bagakama n'ogafuna osobola okugula ago aga dayale ge batunda 10,000 oba 200 naye ago agabeera aga dayale ago ge bapima obupimi nago gajja kuba gakola bulungi nnyo nago osobola okugafuna. Kati bw'oba ofunye amata ago nkusaba ofune ekikopo kimu oba ekitundu ky'ekikopo. Teeka amazzi mu bbaafu, teekamu amazzi amatonotono ag'ekidomola amazzi n'oluvannyuma yiwamu ekikopo ky'amata ago. Bw'omala okuyiwamu amata bulungi funawo dda w'osobola okunaabira eddagala lino liba lifuuse eddagala. Funawo dda w'ogenda okunaabira eddagala lino oba amata gano. Kati bw'oba onaaba beera ng'oyogera kyetuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti naaba amata gano nga neetukuza neegobako buli kikyamu kyonna kibeere nga kinvaako, neegobako amaaso amabi ago agantunuulibwa wamu n'ebirooto ebyo eby'obulabe nabyo mbyegobako. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo nga bw'onaaba eddagala lino lijja kuba likuyambako okwegobako abantu abakutunuuliza amaaso amabi bajja kuba bakuvaako. Amata malungi nnyo ku nsonga eyo singa onaaba oganaabyeko. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077787340 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faitibwa Chaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.